sanzo obusibu. Abalonzi balabuddwa nti singa tebakyusa mu nnundo okuva ku eyo gye badde bamanyiridde bandyekanga nga baviiriddemu awo ngayo ky'omusota. Dr. Nayika Baker Jonathan omusawo w'ebisolo era nga yakuguka mu ndya yaabyo agamba ebiseera bino okulima tekukyajjumbirwa nga bwe kwali. Abalonzi baddusa nnyo mu kulunda lwa nsonga nti emmere tekyagulika era ekireetera emmere eno okuba ntekyagulika abantu basuddewo nnyo ogwannaggamba mu kulima. Kino mukugu agamba nti kikosezza nnyo endya y'ebisolo wamu n'ebinyonyi kuba kati abalunzi tebakyafaayo ku mutindo gw'emmere gwe bawa ebyo bye balunda. Beeyiya bweyiya ne baleeta emmere ey'enjawulo ne bagiwa emmere eno n'ezifiirako okulwala endwadde ez'enjawulo. Sinakindi endwadde zino zireetera ensolo zino okufa. Ensonga endala gy'emulugunyizzaako be balimi okwettanira okutunda emmere mu mawanga g'ebweru oluwalo n'esigala nga yabbula. Asabye gavumenti okwongera amaanyi mu bulimi n'obulunzi kisobozese abalunzi okuganyulwamu ebyo bye balunda. N'emmere entono erimiddwawo ne bagitunda ne bagifunamu ssente ne bazikozesa ebirala. Nanze nja kukubiriza nnyo abakulu abavunaanyizibwa ku kintu kino babiri nga bayambako nnyo abalunzi. Ate ye Jingo Umarunga mulunzi wa nkoko agamba nti kasooli okulinnya kituuse okubagoba mu mulimu guno. Singa ebbeeyi y'emmere y'enkoko enaayongera mu maaso okubeera ng'eri waggulu bwetyo omulimu guno gutuuse okulemerera abalunzi bangi. Ebikozesebwa mu kulabirira enkoko gamba ng'eddagala erizijjanjaba wamu n'emmere okulinnya abalunzi kibeeraliikiriza. Tuteerawo enteekateeka etusobozesa okufuna ebirungo ebikozesebwa mu kulunda nga ga bbeeyi ya wansi n'okwongera amaanyi abalimi ng'ebawa ebigimusa ebiri ku mutindo. Ebirungo ebikozesebwa mu kutabula emmere y'ebisolo n'ebinyonyi tutegeezeddwa nti eyo eva emitala w'amayanja ya bbeeyi okusinga ekolebwa wano nga gavumenti welina okuyingiriramu okutereeza omulimu guno. Ogenda mu bulunzi bw'enkoko ensangi zino eddagala erikozesebwa erigema lyeyongera nalyo kuba ya bbeeyi, eddagala erikozesebwa mu kujjanjaba lyeyongera kuba wa bbeeyi. Teyina na basawo beeteeseteese kulaba nti bagenda okutandika okusomesa abalunzi butya bwe basobola okubita. Bino ebijjidde nga Minisita omubeezi w'ebyobulimi n'obulunzi bwino kyakulaga kyajja ategeeza eggwanga ng'ettaka lya Uganda ebitundu 50 ku buli 10 bwe liri effu okutaddako yadde kirime kyonna. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukuru.